أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاكم يكو آية كمكا نعم abiri mwemu. Naam, tugenda kutandika ku aya ya 22 insha Allah. Jo twalabinga Allah subhanahu wa ta'ala olunaku lwajjo twalabinga Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti obulamu bwaffe butambula ng'ekimera. Oluvannyuma lw'okulaba luli nti Allah atuwa amawulire ag'essanyu, netufuna ebirooto ebirungi. Gwe wennyini oyinza okukiroota, oba omuntu omulala ayinza okukuloota naye ng'akulootera mu kifaananyi ekirungi, mu mulimu omulungi. Ako nako kabonero kalungi. N'atutegeeza nti assa amazzi okuva mu bire ne gayingira mu ttaka ne gakola ensulo ne gatambula n'ebimera byaffe paka ekimera lwe kimera ne kikula ne tukisuula ng'ekisusunku kye tumaze okukozesaamu. Naawe Allah bodeyo eringa ekisusunku ng'amaze okugjamu omwoyo, ne bakitwala ne bakiwumuliza ne kigimusa ebimera. Ate abalala bye bajja okulya nga gomaze okugenda. Twalaba obusiraamu nti kyengera kinene nnyo, gwa bulimu osaana obwenyumiririzeemu singa wali obutegedde. Naye munnange omuntu ayinza kutegeera kyengera okujjako kimala kumuvaako. Allah abuuza aya 22 suratu Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام. أبفي وموت الله سبحانه وتعالى wagaziriza ekifuba kye nekitegeera obusiraamu. Ekifuba kyo nekitegeera busiraamu. Mulaba bwe yeesibye ku kifuba. Twagamba mu kifuba mulimu ki? Omutima. Hadiisi negamba nti wa inna fil jasadi mudgha, mu mubiri gyaffe mulimu ekifi. Idha saluhat, ekifi ekyo bwe kirongooka, swaluha aljasadu kullu, omubiri gwonna guba gulongoose. Wa idha fasadat, bwe kyonooneka ekifi ekyo, fasada aljasadu kullu, omubiri gwonna gubeera ki? Gwonoonese. Ala wa hiya alqalb, ekifi ekyo kye kiyitibwa bannange omutima. Kyongera kwemphasizing ekigambo kye twaliko ekyaki Nabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah, tetwakola ki? Tetwayanjuluza ekifuba kyo laka sadrak. Nabbi bwe baali bamulongoosa tebamulongoosa mutwe. Operation yali luddawa? Ku kifuba. Allah nawana ali ku kifuba. Nti si Allah omuntu gw'aba agaziiriza ekifuba kye nikisobola okutegeera obusiraamu, fahuwa, omuntu oyo nga ddala mumulaba ala nuurin min rabbihi, ng'ali ku kitangaala ekyava eri omulezi we Allah. Kitegeeza busiraamu yavaawa? inna diina inda Allahi al-Islam. Ekyengera busiraamu Allah akikuwadde, omutima gwo ne gubeera nga
bukitegedde era nga otambulira mu buwufu busiraamu obwava eri Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu oyo asobola okwenkana n'omuntu ali ku byobuwangwa ebyateekebwawo bakadde be ebyobufere, basobola okwenkana ali ku buluŋŋamu obwava eri Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayagala tutambule entambula ye gye yatusiimira. Omuntu n'okkiriza n'obeera musiraamu n'obeera ng'ojja kutambulira ku ntambula ya Allah, osobola okwenkana n'abo abatambulira ku bino ebipangepange obupanzipanze by'abantu? Tekisoboka. Omutima gwe singa gubeera gumaze okubeera nga gusise, katugeragananye nti gulinga sponge, n'ogunnyikamu busiraamu, omutima ne gusika ki? Busiraamu, ne gutotobala endyazo, enjogerazo, entambulazo, nyambalayo, embeerazo. N'abantu ne bakuwaako obujulizi nti omusajja oyo musiraamu, ne bw'oba oyagala otya ekyo tojja kukimufunamu, tojja kimukozesa. Ne bakuwaako obujulizi nga wayingira mu busiraamu ne bukuggweramu. Tosobola kwenkana muntu ali ku ndowooza z'abantu. Fawailun, ebiwoobe, obuzibu, akatyabaga, lilqasiyati qulubuhum, kale eri abo abaakakanyala emitima gyabwe oba abalina emitima gyabwe emikakanyavu, an dhikirillah, min dhikirillah, ekitasobola na kutegeera ani? Kujjukira Allah. Yamanyi kitiibwa kya Buganda, kitiibwa kya Busoga, kitiibwa ky'Ettoolo, kitiibwa kya Bunyolo, ebya Allah tomunyumiza. Allah agambye ebiwoobe, okubonaabona, obulamu obuzibu, lilqasiyati qulubuhum min dhikirillah, biri eri abo abalina emitima gyabwe emikakanyavu ku bikwatagana n'okujjukira Allah. Abantu balina kye bayita qasawatul qulub, emitima emigumu emikakanyavu, nga bw'oyogera ku bya Allah obanga talina kyayogedde, naye bw'oyogera ku bya kyabazinga agwa wansi sajidan rukaan, agwa wansi naraka'a nasajada nakuba ne mu kifuba nawera, naye bya Allah tasobola kugambako nti Allahu akbar tunyumya. Ndiza tulaba Abaganda bwe bawera, babagamba kusajadira lillah, basajadira Ssaabasajja, sibwe kiri Basiraamu, ne bawera. Qasiyat qulubuhum, emitima agyesibyeko gikakanyala. Abasajja Abayisirayiri bwe bakola akate ne bakasinza nga Musa agenza okunona obubaka, Allah yagamba wa ushribu fi qulubihim ayigamira al-ijla, akate kajja ne kayingira mu mitima nga sponge bweyingira mu mazzi. Mwana wattu ne gitotobala ensinza y'akate mu kifo ky'okujjukira Allah. Emitima gino bwe gijjula Obuganda, ne gijjula ebyobuwangwa, mwana wattu gifuna kye bayita al-qasawa, obukakanyavu, ne giremalirayo, nga ne bwojja ne la ilaha illa Allah sinzito, nga tesobola kumusuuza bibye bya Buganda. Allah agamulimu emitima egyakakanyala kale hijara au ashaddu qaswa, mwe n'abasinga ki amayinja obukakanyavu. Nga bw'oyogera ku bya Allah obanga otalina kyakoze ku mutima gwe
gwe tekikwewunyisa abasajja bava wano ne bagenda okuziika naye olw'okubeera nti emitima gyaffe gikakanyadde nga tewali asobola nakwebuulirira ku munnaffe agenze jeneza eri mu ddiiro oba eri mu luggya ng'abantu tebakyalina kye basobola kwebuulirira bali muki batoba na mmere yongera wano ennyama wano tewali supu sinafuna mazzi afunye amazzi agala soda owa soda agandi simunywa nyempa emitima gikakanyadde tikyasobola kujjukira nti munnaffe ono naye abadde alyanga ffe naye essaawa eno jeneza yagirimu nze ngiyingidde ntya enkya tunula wekubemu akafaananyi ngaoyingidde jeneza gyeteekemu olaba bwogirimu tunuulira abali emabbaliwo ng'ogjeeko abaana bo ne mukazi wo ne bekikwatako abazze okuziika bali kuki bakayanira mmere mitima gyakakanyala naye edda waabangawo embeera environment ng'eraga nti wano waliwo ennyiike abantu bajjukira embeera omuntu n'asembeza ekifaananyi nti ndiba ntya nga gundi bw'ali ssaawa eno abantu ne basolasola tuljanaza nga tebeefiira nayo nga newuzi tebalina allah agambye nti ulaika fi dalalin mubin abantu ab'ekika ekyo abatasobola mitima gyabwe kwenyenyaako nga waliwo allah amwogeddeko oba nga allah ayogeddwako omuntu n'atasobola kubeerako kamenyeka agambye abo nno be bali mu bubuze obwannamaddala baabula obubuze ne bubakakanyaza ne balimala emitima ne gikakanyala ne gibanga amayinja ne woyogera ebikwatagana ne allah edda omuntu bwe yalayiranga ne bamugamba nti layira n'agamba nti wallahi musiramu munne yakakasanga nti kalayidde ekyo tannakikola oba kalayidde mu butuufu yansasula naye olwayo omusajja alayira wallahi nga munda aseka mutima gwafu tekyamanyi buzito bwa kigambo wallahi allah agambye allahu nazzala ahsana alhadith allah yenanyini kusa ahsana alhadith qur'ani esinga obulungi mu kunyumya emboozi ekyasinza okuba ennungi etaliiko nkovu etaliiko bulema etaliiko kusoomooza toyina woyinza kukwata nsobi mu qur'an ahsana alhadith emboozi esinga okubeera ennyuvu ennungi entuufu jjukira jjo baatugambye nti waliwo abaddu ba allah beyenyumiririzaamu alladhina yastami'una alqawla be bakola ki bawuliriza ebigambo fayattabi'una ahsana ne beeyuniramu ebyo ebisinga okuba ebirungi byo be bajjamu bye batwala kati atugambye ebigambo ki mu nsi ebisinga okuba ebirungi oyinza kubisangawa mu qur'an omuntu atuuka ekiseera mu kifo ky'okujuliza qur'an n'ajuliza akayimba omuyimbi yagamba ahsana alhadisi weeri qur'ani hadisi bulijjo mujuuli abaimaamu nga bagamba bwe baba bali ku mukaddima nga bagenda okwogera ebigambo byabwe inna ahsana alhadisi kitabullah bw'oba oyagala emboozi ekyasinza obulungi mu nsi ekubuulira akataliiko nfuufu kitabullah wa khayra alhadiyi mu ngeri y'ebyennimi katono fa inna ahsana alhadith kitabullah ahsana ismu inna baba mansub bilfatha fa inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra siwa khayru
ewana ababuza wa khayra alhadi baimama abasinga bagamba wa khayru wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha fatha? Kubanga ma'tuf ala ismu inna. Ebyo kambireke muzikirije. kambireke الله نزل أحسن الحديث كتاب الله. لا الله نزل أحسن الحديث كتابا. الله يسا embozi ekyasinza okubeera ennungi kitaban nga kye kitabo kye ekiyitibwa ki al-Qur'an. oluusi Qur'an Allah agiyita amannya ag'enjawulo, agiyita hadith. afa bihadha alhadith ta'jabun. abatugeza Qur'an lwaki? kuba Qur'an etunyumiza ebyaliwo ebiriwo ebirijja, etunyumiza tujjemu ebyokuyiga. okulu nti okutuuza abaana bo ku kyoto n'obanyumiza ebyakintu n'ennambi, wali badde banyumiza ahsana alhadith kitaban, emboozi ekyasinze okubeera ennungi nga ntuufu mu bitabo ebyali biwandiikiddwa ye Qur'an. abawandiise ebitabo bangi, naye ekitabo ekikyasinze okuba tahta shams, wansi w'enjuba, ekikyasinze okuba nga kyekitabo ekikyasinze okuba ekirungi ekituufu ekinyuvu Qur'an. lwaki? yakabuse okuva eryani eri Allah, nga buli point etugasa. Allah teyalina budde busaaga naffe abeerawo ng'ali mulwali. buli point yali nsonga huda bulungamu. Allah agambye nti mutashabihan. Qur'an eno bw'ogiraba ennyumi ya story zifaanagana. oluusi oyinza okusanga story mu ssuula eno nga nyimpi ate ne bagigasiya mu ssuula endala ate ne baya wakatikati mutashabiha, story nga zifaanagana. oluusi n'osanga nga aya eno efaanagana ne aya eri, naye nga buli emu bagireetedde mu kifo ekituufu. olw'ensonga eyo egitangaazi. mutashabihan bifaanagana muki? mu butuufu bwabyo. buli aya ntuufu nga ginnewaayo. tewaliyo gy'ogamba nti eno ntuufutuufumu, eno ye ntuufu ddala. mu makulu gaazo aya zonna mutashabiha zifaanagana mu butuufu bwazo. mathaniya, Qur'an yannamansa sana, eyogera ku bibiri bibiri. bweyogera ku jjana neyogera ku ki? neyogera ku birungi, neyogera ku ki? neyogera ku batya Allah, neyogera ku batamutya. mathaniya eyogera ku bintu bya bika bibiri bibiri. bw'oba oyagala okutegera Allah abantu batayagala, ejja kuba kubuulira. mu ssaawa y'emu ekubuulire Allah baayagala. bw'oba oyagala okumanya ebiri mu muliro, alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum, ogwo omuliro naagukutiisa nga baga bashiran wa nadhira. eyogera ebirungi ebisanyusa ate neekutiisa. bw'oba oyagala ejjana, fiha aynun jariya fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wanama, neekulombojjera ejjana. mathaniya kiva mu ithnain, eyogera ku saidi ezanyisa amagulu abiri. Qur'an eyo gyalombozza ekitabo ekirungi ekyava eri Allah, ekirimu emboozi ennungi, ebigambo byakyo bifaanagana mu butuufu bwabyo, byonna bituufu byenkanankana mu butuufu bwabyo, ate nga yogera ku biwayi bibiri bibiri. kino na kino Allah agamba takshi'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. al-iqshirar mu lulimi olwarabu kitegeeza okususuukirira, okwesisiwala. kitegereka okwesisiwala, n'owulira nga omubiri guyiise. khatibu kitegereka mu luganda olutuufu bakiyita batya? omubiri gukoze eki? kwesisiwala.
Allah agamba nti abate Allah bwe bawulira Qur'ani ng'esomeddwa mu aya endala yagamba surat al-Anfal wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhum zadatuhum imana emitima gitya emitima olaawo gye gitidde wajilat qulubuhum emitima gitya omutima bwe gutya gutyemuka muntu ne yesisiwala ddi yesisiwala ddi omuntu ng'atidde abakkiriza wajilat qulubuhum emitima gitya era n'agamba alam ya'an lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum min dhikrillah emitima gyammwe abeeyita abakkiriza teginnatuuka kutyemuka bwe buwulira Allah ng'ayogeddwako bwe giba teginnatuukawo obukkiriza bukyabali wala kubanga abakkiriza bwe bawulira Qur'ani emitima gikyuka bafunamu kati kashook Allah wuno agambye ekitabo kino ekituufu aya zaakyo zonna zifaanagana tewali esinga ginnewaayo butuufu takshairu minhu gasusuukirira oba zisusuukirira juluudu skin ensusu alladhina yakhshawna rabbahum ejabatya Allah waabwe bwe bawulira nga Allah ayogeddwako obusungu bw'alina omuliro obuzito bwagwo waquduha annaasu walhijaara omuntu n'asembeza ekifaananyi nga yagenda okubeera ng'ekisiki mu muliro omutima gutya omubiri ne gususuukirira ne gwesisiwala lwaki asembeza ekifaananyi kiri naga ya rabbi ani alisobola ekyo naye ffe tuyinza obutakisobola muli olw'okuwulya abantu emakka nga basala taraweehe nga bakaaba baba bakaabira ki reaction bategedde ne bava mu kutegeera ne babeera ne beeteeka mu ngatto z'ekyo position eri bwe bamaze ogyeteekamu emibiri gyabwe nga tebakyasobola kugifuga amaziga ne gayiika ebayingidde ne bambala Qur'ani ne babeera nga basumulukuka tebakyasobola kwekontrolinga n'oli omusajja ng'akaabira ddala nga bwe babikidde eno ewammwe ekibuuzo kiri nti ku ffenna ani yali akaabyeko olwa Qur'ani agikaggwa taliwo edimazi naam ng'okaabira ki kituufu abaddu ba Allah mwe bali ng'agiwulidde neyeteeka mu position n'atulika n'akola ki ekitugaana okukaaba mukimanyi tosobola kukaaba nga totegedde bayinza n'okusoma Qur'ani ekaabya ate gwe n'ozina buzinyi totegedde onookaabira ki naye omuwarabu ategeera n'ava mu kutegeera n'eva mu kumwambala n'aba nga takyasobola kwekontrolinga maziga ne gayiika naye gwe bayinza okuyimbira walumba ezzaaya n'okaaba ne bayimba omulirwana n'olya ddala nga kyekyo oga mwana ono yayimba oluyimba wallahi n'olyanga kyekyo biiti zonna ziri mu ggwe oli sheeke naye ng'ekigere eno wansi onyeenya lwaki onyeenya ekigere otegedde miziki ekutte eyingidde mu kigere ekigere bwe kimala okugulu kwonna ne kugenderako okugulu bwe kuggwako n'ojjako ekkooti n'ogamba banno mugikwateko awo emiziki beetuusewa nkwateko ekkooti awo n'otandika omusajja omukulu awo gazi n'engoma ekutte bwogedde ku muziro gwo haji atibu nti kyekyo wenna ekubuganye
bweriba ttooke ogikozezza ne wabulawo n'akasigadde music tuyinza okutuwa ku ddala lya Qur'an tuyingira bwe tutyo. Allah agaye nti abakkiriza abatya Allah waabwe nga bawulidde ekitabo kya Allah ne bakikakasa nti gye gataliiko nfuufu beeteka mu position ensusu zaabwe ne zituuka ekiseera ne zikankana ne zimera olutiko yakhshawna rabbahum olw'okutya Allah waabwe. Tusaba Allah atuwe okumutya, tusaba Allah atuwe okumutya kuba kigo kinene tulinga abatatyanga ku Allah ne basaze tarawih enamba nga tokaabye namu. Betwasaliranga Madina tarawih ng'Abawarabu bakaaba obeera naye wano kulayo ng'akaaba amaziga amazibu naye fe Abafirika ng'osala nomale nga bwe wayingidde era bw'ofuluma tolina ziika na limu. Naye twebuuzanga lwaki ffe tetukaaba? Olwarabu twali tulumanyi naye ng'ekitugaana okukaaba olulimi olwaffe lugwira. Tosobola kutuuka kwenkana ku nannyini lulimi kubanga ava mu lulimi n'aluteeka mu kalica. Kalica neyegatta naki n'olulimi. Ibrahimu mwe mumanyi ku luzungu, singa ozze ne mukwano gw'omuzungu gw'omuvunula yazze kukuziikirako, omusajja n'agamba nti bannange ekitalo nnyo okufiirwa muzeeyo ono. N'akubuuza agambye eki kivunule too bad sorry akulinnye engalo ng'atambula agamba sorry bwe mwekoonedde mutonninyira sorry ne mukufirwa sorry. Oyinza okuba nga otudde mu muzikiti olina akulinnyako naga sorry bange yawo kijja kasoro kawulya tekajja. Kaakati sorry yemwe egenda okujja ofiiriddwa omukazi akulinnye nga ayinza okugamba nga kitalo akulinnye nga alwalo kitalo nnyo ennimi zitambula ne kalica yaazo. Kati kwe bavuniddwa obuvunulizi tosobola kufuna weight ya kintu kiri okomaawo tekikutuusa kukuyingira mu bwoya bwa mubiri ne buyimirira olw'okutya. Oba ntegerekese kati ffe Qur'ani nkata yajje kuvunulira nkata avunula ebigambo ebya Jibuliru nga bibulya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga bijja mu kamwa ka Allah akubulya Allah kyagamba miringi ebeekyazitowa kyekimu. Jibuliru abijjewa Allah abireesewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam azadde mu Lwarabu abulidde Abawarabu. Olaba n'Abawarabu abali abakafiiri yabakubanga lwaki baategeeranga bino ebigambo bya Muhammad qawlu yu'tham bigambo bikwata ku mutwe nga enjaga. Toyinza kutuula webiri n'ovaawo nga bwe wabadde kisoboka. Nebwe biyinza okukwata ovaawo nga bwe wazze noge tujja kudda enkya inshallah. Tolina omutima guli wala akangende yemba tulukunyiza ensusu z'abaki ensusu zino lwaki Allah azensibako. Ibrahimu yali atusomesa wa sayansi oyo olususu luno lwe lulina feeling. Era Allah yagaa nti abalibeera mu muliro kulama nadjat juluduhum ensusu zaabwe buli wetundirabanga nga tezikyasika bulungi muliro zimaze okufuma zisiridde ekimala badalnahum juludan ghairaha liyadhuku ladhab nga tubajjako ensusu nga beeyubulanga omusota ng'eno sikini enkadde evaako ng'edda wali nga tumwambazaako ka sikini akapya asobole okuwulira akaliro mu ngeri yaako nga bwe twetaaga. Famasala omusajja singa atta abantu 10 waliwo mujasi mulaba TV ennaku zino yasse muganzi we n'adduka n'agenda ng'akuba abantu buli gwasanze amasasu yasse bameka 8. Omuntu yasse abantu 8 asaana kibonerezo ki?
kuttibwa okay singa somu ate 8 waliwo bwenkanya ng'owulira waliwo justice assa omu ayagala kuttibwa assa 8 kuttibwa 10 era kuttibwa waliwo justice assa 10 kuttibwa essa 2 kuttibwa waliwo justice waliwo bwenkanyaawo naye Allah buyina omujaasi omulala yatta abantu 10 barakisi y'ebbombo ne bamusalira buli muntu gwassa emyaka 3 gy'emyaka emeka 3 waliwo justice naye Allah agiyina asobola okumanya nti ono omuntu omu gwosse yeetaaga emyaka ki bwe giti bwe gimala eddiba n'alijjako n'akuteekako eri omulala bwe gimala n'alijjako emyaka gy'aba amaze n'akuteekako eri omulala akisobola justice eri ku akhira kisoboka obonidde emyaka 3 bamusa emyaka 3 gyegiri mu bwongo gyegiri ate wali justice nene wabose miliyoni Allah asobola okukulamula yagamba nti omuntu atta omuntu omu fakaannama qatala nnasa jamian abanga sensi yonna waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamian omuntu awa nafsi n'ataasa nafsi emu abanga ataasizza ensi yonna kakati gwossa omuntu omu ewa Allah bakubala ekibonerezo nga sensi yonna kitegeeza gwe muli ogenda kubeera mu khalidan fiha naye nga buli muntu bakyusa ddiba liyadhuku al'adhab kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuku al'adhab justice wa Allah gyeri gwe taba oyagala naye Allah akusobola buli omu okukusasula nawe nokkiriza nti oyo gundi awedde kati nkutte gundi Allah agambye ensusu z'abakkiriza zisusuukirira neziteemuka nezesisiwala naye ku lw'okutya Allah ensusu zesisiwala mu bintu bingi oyinza okuba nga otambula ne weesisiwala olw'okutya awo omusota gwakolaze gwakulumirawo naye wano tuli ku yakhshawna rabbahu abatyani thumma oluvannyuma nga ensusu zimaze okutereera okwesisiwala kuweddewo obalaba nga taliinu juluduhum ensusu zaabwe ate zisseeyo mu mbeera ya bulijjo naye nga taliinu ŋŋonvu omukkiriza obukkiriza bwe mumala omubukala abeera mugonvu n'omulaba nga embeera ze yooyo nabantu bateka omuwaako obujulizi nti omusajja oyo alina eddiini Sheikh Saib oyinza okumusanga ng'alina omusajja afunye agenda kulwana mu katale lwaki musese tekisoboka taliinu juluduhum ensusu zaabwe ziddayo ne zibeera mu mbeera eri nnomo nga bantu bakkakkamu wa ibaadu rrahman alladhina yamshuuna ala al ardi hauna obalaba nga mu nsi bwe baba batambula beebo tebasaatuuka busaatuusi ate tebasooba bali wakati wa idha khatabahum aljahiluuna qaalu bwe batuuka awali abajega ne bagezaako okubajerega bo batambula bagenda nga tebalina bizibu qaalu salaama bo boogera bintu biza mbeera mu nteeko Allah agambye nti wakulubuhum obalaba abakkiriza ensusu bwe zimala okukakkana nga bali bateefu kulubuhum emitima gyabwe ila dhikirillah buli ssaawa olaba nga girina okujjukirani Allah subhanahu ayogera bibiri n'agamba insha Allah biidhnillah barakallahu fikum alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullah byebigambo bibeera ku nnimi zaabwe nga bw'obala ebivumo ewiiki ne zikiri nga zikiri zisinga ebivumo buki
gw'oli otya ku saidiyo saa kummanyira mbaavu okwo okusooza tobala asooza ayinza n'okwekoona ne yeesooza bwe kwekoona ye yeekoonye nakazi emukkiriza bwe yeekoona agamba subhanallah eggulu bweri bwatuka nakubawo eggambo erya Buganda eddene tasobola nagamba subhanallah allahu akbar la ilaha illa allah eggulu bwerugata olwokwata ndikumanuka jjajja akikubyewo olaba nga wakulubuhum emitima gyabwe ila dhikirillah bwe wabaawo embeera ya ssanyu owulira bigambo bya zikiri bwe wabaawo embeera ya nnaku bigambo bya zikiri owayi tufiiriddwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun aha bano mulala nze owaffe nategedde era owange tafanga waabasiru si bino ebyammwe wateeka okubaawo ekikolebwa ya rabbi ntya munnange wali omukyalo omu yafiirwa omuntu nabbi saa sallama agenda omumubuuzaako ng'ayakoolwaka naaga olabye se kituuse ku ggwe ssebo bamugaa nti wayi omubaka amaze okugenda otegedde gozzeemu nti ndi ye mubaka ssebo mbadde sigenderedde waliwo nsanze sibadde mu muudu nozubiraba namugamba innama asabru inda sadamati lula saburu yakulemye ndowooza ofunye enjawulo wakati w'omuntu omukkiriza awalan ensusu zaabwe allah azogeddeko ziba za njawulo ekyokubiri emitima gyabwe n'entegeera yaabwe ebaamu okujjukira allah mu njogera zaabwe allah subhanahu wa ta'ala n'akulaga nti abantu abo emitima gyabwe ensusu zaabwe zibeera nzikakkamu amakulu bw'ategeeza ensusu agamba abantu babeera bakkakkamu naam aya ezo tuzitegedde bannaye zibaddemu obuzibu allah agambye nti ekitabo kyange nakissa kyogera ku bintu bya bika bibiri ebirungi ebisanyusa n'ebinyiiza naye abakkiriza bwe baba bawulidde ebikwatagana n'omuliro n'obukambwe ensusu zaabwe ziyiika ne batuuka n'obutasobola kwefuga ne batulika n'okkaaba ne bakola ki omuntu nga takyasobola kwefuga kwera okuwulira ng'atulisa akaabi so nga tebe basoma ku aya ezejjana taliinu juluduhum ensusu zaabwe zikkakkana ne bafiiringa nti kyekyo embeera zaabwe za bulijjo obalabanga wakulubuhum ila dhikirillah entegeera yaabwe emitima gyabwe endowooza yaabwe balowooleza mu layini yakwogera kwani ku allah naye abatali bakkiriza abo bo tebabiriiko bakubawo akagambo nga bwe bakola ki nga bwe baagala bwe yeekanga asekulawo eggambo eddene oluusi naawemula n'okuwemula zizikirize allah yagamba suratul furqan nti am tahsab nandi kyolowooza anna aktharahum yasma'un bw'olowooza abasinga obungi bawulira bino tubisoma naye bawulira kikyategeeza n'okuwulira abasinga obungi bawulira yagambye bino ebigambo byange byebisingamu emboozi esinga okubeera eri mu kitabo entuufu ennungi eyalisaanidde abakkiriza okubeera nga gye bawulira kuba yabagambye abakkiriza bawulira naye bawuliramu ebyo ebirungi naye agaye naye baaba amtahsabu nandi kyolowooza anna aktharahum yasma'un gwolowooza abasinga obungi bawulira allah aliwe yagamba summun bazibi b'amatu bukmun bakasiru umyun bamuzibe inna sharra dawabi inda allah surat al-anfal summun bukmun ekisinga okuba ekibi mu bitambula kano ku nsi ye muzibe kasiru kigala abalina omugaso oyo
naye Allah abuuza nabo bolaba batunula kungulu batunula neyoza batunula balaba neyoza balaba kunakulo ekiyama bagenda gamba ta law kunna nasma'u naye singa twali tuwulira naye olaba baali tebawulira au naaqilu oba bawulira twategeera naye ku nsi kuno oli bagga ntotegeera temulwana ma kunna fi ashabi sair tetwalingidde ki obuzibu bwava ku ki tetwawulira ate abawulira tebategeera yensonga faatarafu bidhambihim bagenda kukkiriza nti be baali abasobya fasuhkan li ashabi sair ekibabu n'obuzibu buli eri abo abagenda okubeera bannanyini mulyo sair naye Allah aga nti olowooza abantu bawulira am tahsabu anna aktharahum yasma'un olowooza bawulira au yaqiluun oba olowooza bategeera avumye oba atavumye avuma oba avutavuma awabula abuuzi oli bwakugambye jjamu otegeera oba totegeera aba abuuza question eyo betegeeza nti omuwe ansa nti ntegeera waliwo ebibuuzo nga bijjidde mu foomu ya kubuuza naye nga biri behind the curtain wali akantu oli omuntu akuvumira mu magezi kati olowooza aya yegamba baana amtahsab olowooza gwenkata asoma anna aktharahum bano bosomesa abasinga obungi yasmaun bawulira agamba baani olowooza fwe am yaqiluun oba olowooza bategeera balina amagezi ago sizinjogera bannaani inhum abo bootudde nabo tebali illa kal an'am bali ng'ensolo bal hum adallu sabila si nsolo busolo baabulwa ekkuba ettuufu n'okusinga ensolo ensolo teriyo nsajja eyinza kuwunya ku nsajja ginnewayo n'egirinnyira egaana omusajja munnange zisikini ze zimu ne zitambula nomali naye olwaliro abakazi bakozesa bakazi bannaabwe Allah kyaga inhum illa kal an'am bemulaba abo balinga ensolo bal hum adallu sabila ate ekyo kisse n'ebbali baabula ekkubo ettuufu eryo n'okusinga ebisolo segwanga zisobola okwerinnyira ate abantu kaweesa ne musoke beekozesa ate nga basanyufu kal an'am bal hum adallu sabila baabula n'okusinga ebisolo nalumansi alina joyce they are rejoicing yekiri obonedde n'embwa n'ebisolo eriyo ekisolo ekiyinza okwegomba nga kikazi nekiganda agikaweesana oba ekirume nekyegomba masituula kyobula olwaleero abasajja bakozesa abakyala mu bifo bisatu longoko ne shotiko ne mukamwa tulina omusomo gwe twabaddemu semina gitwabaddemu yadde abakugu batuyise eri ku Kibuli University Department ya Science naffe basomesa muna naye twajjemwera batusoma ku bya siriimu mu bifo bisatu mukamwa n'ebifo ebisigadde ebibiri ebyakabuyonjo naye kati abazungu basinga nnyo kwagala mukamwa nga basuubira nti wali seefu okusinga eri wali ensolo eyinza okukikola ku ginnewaayo ne bwe kaba kaliganga kato kiragiranya amagezi g'endiga ng'ate ekyali nto wallahi tesobola gera mukamwa era yeweeka mabega kamera tulundanga ku ndiga bategeera abo
abantu wenetololera mulabawo naye ye modernization bwe mutalya kisiyaga tetubawa ssente abazungu batusinga okutegeera mulye allahu akbar allah agambye nti balinga ebisolo ate ne kulebu y'ebisolo baayitawo ne babula olubula olusingano olw'ensolo kyokulabanga allah ensolo azisaasidde wali ensolo erina sirimu ensolo zenda olwenda shadida naye zendera mu kkubirira halaali wali ensolo ewammwe erina nika nga imamu yagiwowa oba pasita zeyendera nga bwe zaagala naye zirina sirimu kandi ensolo zino zatandise okulwala sirimu zino gyeri zendera mu kkubo tariika almustaqima kandi twendere wano tetuwabanga abantu benda mu kamwa ne benda ne allah n'ababonereza abakkiriza allah balungamiza ne bategeera dhalika huda allah obwo bwe bulungamu bwe yahdi bihi man yashau alungamya nabwo gwaba ayagala bwe buliwa obwokuwulira qur'ani ng'ekkutteko n'ekuwangula n'amaziga ne gayiika esayini eraga nti wenneemaze okkusensera bwe boogera ku kiyama n'owulira nga weetadde mu position tokyasobola kwekontrolinga bwe boogera ku jjana n'otebenkera wakati w'ejjana n'omuliro awo wakati kati bidhikirillah ala bidhikirillah tatma'innu alqulub omusanga omusajja ng'ali mu biseera bye eby'eddembe ng'ali ku dhikiri ali ku kujjukira allah embeera ze okkiriza ng'aba yagaa nti abakkiriza wa bil ashaari hum yastaghfiruun mbuna ekiro allah akbar wa bil ashaari as-suhuur sahuri si yaddaako wa bil ashaari sawa zetulira mu ddaako hum yastaghfiruun obasanga bali kuki twatuuseewo Sheikh Yusuf obudde bwa ddaako oba ku istighfar oba mutulo tuyitirivu allah subhanahu wa ta'ala abakkiriza yabamanya ate mu nsi mwebali tatajafa junubuhum anil madaji'i embiriizi zaabwe zisituka ku mifaliso bantu bensomesa tumya kwata ku Qur'ani basiramu nga mmenyeka nze kakagenda yahdi bihi man yasha allah alungamya n'obulungamu bwe n'akiwanga ekirabo kugwakola ki waman yudlilillahu allah gwe yasalawo nti oyo wakola ki fama lahu min had teriyo alikola ki alisobola kumuteeka mulayini era ndooza tubalaba n'omugaa jalugende tusaali wallahi n'alemera ku muwogo alina emirengo meka 7 buli mulengo gwa 13 nagabwe ngumalawo mba mmaze ziba seremigezo jalugende tusaali ntuseeka mumwamala kamali wino emaali nayo emaali mungu n'akikola enkuba neetonya n'agaa nti la hawula wala enkuba ekyo tukoze mbadde nsigaza emirenga ate nkyagenda kulaala kitegeeza kwebaka enkyawa afunye obulaala afunye otulo takyatundika nafuna amazambi enkuba gyetu oba allah atwagaza akwagala mu masijidi tannaba kumanya nti bamwagala eno mbu bwatunda emirengo gye 7 aba amazi zizimba enju omupiira gw'eggaali gasereme tugende allah agamba afaman yattaqi biwajhihi abange omuntu akozesa feesi ye okwetaasa su'al adhabi ekibonerezo ekibi yawma alqiyama ku lunaku lw'enkomerero oyo mumulaba alibeera yeyagaza feesi ye nga gya omanyi ekigambo feesi kino kigambo kikulu nnyo kyekintu ekisinga okuba ekyebbeeyi ku muntu feesi
ku feesi kuno Allah kwe yateeka ennyindo zikole ki yakiteeka wabi ng'olaba waliwo mistake nti ekituli ekimu kyalibadde enkoto ekimu nekibeera mu kyenyi owunyirize ebyeno gyova neero olaba nga byonna biri mu maaso kwe yateeka amaaso kwe yateeka emimwa digestive system yonna eyita wano feesi kwe kuli omuntu singa omukazi bamwokya asidi mu feesi ng'abadde mulungi enkani magana mukazi wogo badde osasudde nti mashallah ennyindo emu ekitundu ekimu kyavuddeko naye ekimu kwekiri omuwasa oba sente ziba zikusaze kati sijja zijjayo zimujjanjabe naye sijja mulwa eriiso limu lyerivuddemu omumwa gumu gwe basazeeko olabira ddala nti omuntu yeki ye feesi era omuntu mu nsi muno kyasinga okulwanirira omusajja singa agenda okuba omuggo n'okulaba ng'akuleeta oteekayo ki otaasa eki oba sina kindi oteekayo muki omukono akube kuki oba guno yasayasa naye tonzitira feesi kibula n'obusiraamu tebukkiriza kuba ki kuba naye tukuba ki mu feesi feesi kintu oteeka okuprotectinga feesi kobe musomesa wegendereza obutakuba mwana muki mu feesi feesi ye muntu era Allah kyayagala ne bakabaka bwano kyebaagala ojja mu maaso ga kabaka yakanga at least feesi ajagala kukulanga etunuteko ku ttaka kululwe ne Allah yagaa nti omuddu wasinga okubeerera okumpi ne Allah netiwakanga eri strong nga feesi luddewa nimuteeka wakabina migongo ebitabu byebala feesi rukkaan sujjada olwokuba lemeddwa ennamba abona abasomesa abatasoma busomesa abasomesa abasinga obungi tebasoma busomesa ate abamu baali kuba bamakanika naye olw'ebizibu by'ensi yesanga kulanye infact wano mu Uganda abantu emirimu gye bakola si bwe butonde bwabwe oli yesanga musawo olw'okuba alina ssente naye nga gamazima yali wakubeera mubazzi ndowooza mutegedde olw'okuba alina ssente taata we n'amuteeka mu busawo naye ng'obusimu bwe mubazzi kakati oyo be bano betulina mu ddwaliro abasawo bwe baba basaba emirimu bajagala bwe bamala ogibawa ne badduka mu malwaliro abalwadde ne bajja tewali basawo baali bakuba babazzi olw'essente ne bakola emirimu egitali gyabwe kubanga buli mulimu Allah yagamba nabbi yagamba kullu muyassaru lima khulika lahu buli muntu alina ekintu ekyamutonderwa ate Allah yakimwanguyiriza bwe batonderera okuba omukubi wa buloka ne bw'omugaa tulima ennyaanya gandi sheekh agenda okubalanga buloka ze zifuna naga nti nze enfulumya ebikumi ebyebi tawulira muyassaru Allah yamugondeza gwe batera okuba capati tomubuulira byamakanika muyassaru lima khulika lahu emirimu Allah bwatu byagitonda naye gwe bakola okuba omuvubi omusanga ali mugwa tica oba ntegereka bulungi baziramu feesi gye tuliko nti ku lunaku lw'ekiyama omuntu we bali musiba yenna nga bamukolize ne bamutwala okuyingira omuliro alibeera ebiyungo ebiratafaayo naye agenda kulwanyisa feesi yereke ekola ki eyo yokka nga gyanyoola wakiri bookya ettama naye si feesi wano oba yokya enkoto yokya ndowooza n'abaali baseesezzaako mu tanuuru mukimanyi ebiti bino ebisembayo obiseese eno taddeyo nkoto titoyagala feesi bagikoneko si bwe kiri kati abazungu bwe bakitegeera nti feesi Allah gy'asinga okwagala ne baleeta ebikonde ne bagamba oyo nti tugibala eri mu feesi gwe bw'okuba omugongo tetubalaawo twagala wali Allah waayagala woba okuba Mayweather bwe yali akuba ebikonde naani
bakiyawo yakubanga mbirize tebabibala esoloobye neyitawo ate nabala abakubi b'ebikonde era tebagadinga mugongo bagadinga ti feesi abazoonaga nebonogadinga naye kasewaganya neyitawo eyo point tetwagala Allah wayagala wana basajaliza Allah bakubiyewo nti aweemu oba tuli ffenna abazungu bo Allah bamuyekera mu buli kitono n'ekinene kyotegeera nekyotategeera lwaki shaitaani yebawa nti awo Allah wayagala mu mubaleki abasamba eggere batita ki kickbox bani bagolola era balumba ki shaitaani baga nti awo Allah wayagala woba okuba toloosa nti bebabiyiiya mukama waabwe yabati naye Allah aga nti omuntu alirwanyisa feesi ye obutatulukibwako kibonerezo kya lunaku lwa nkomerero nga feesi yokka gyalwanyisa Allah atuuka nokuga nti bwe balibeera nga abantu babatwala mu muliro bagenda kugwa ku ttaka babeere nga tebaagala na kutunulayo yushabuuna ala wujuhihim babawalulira kuki ku feesi agenda kutuuka okugwa ku ttaka ne feesi agiteeke ku ttaka naye bamuwalulire ku feesi nga bakwatawa binasiyatin bakwata luddawa mu kawompo akawompo kano kalimu ekitulo tunyanga omwana omuto nga bakamuzaala kazanya awo wakati we kazanyira awo bagenda kunyigawo olugalo bapa emmale ng'oyagala ogimala amaanyi kwatawa eno waggulu ojja kugitwala gy'oyagala ebisolo bino ebiri emisota ebinyonyi bwe biba biguyoola bikwata mutwe eno wansi ne bwekizannya kati nawe bagenda kuloba mu kawompo nasiyatin kazibatin khatia olengejjere ku lugalo lwa malayika ng'emmale ng'alobye mu kawompo alyoka akanyuge wano ne Zaire awo mu bbanga nno okuyitawo speed sizimanyi tebazitubuli Allah aga nti omuntu alikozesa feesi ye ng'agirwanyisa obutatuusibwako kibonerezo ku lunaku lw'ekiyama mumwegomba yegombeko banedda teyegombeko waqiila lidhalimiina bagenda kugamba abantu abali abalyazaamaanyi be baliwa abasamize omushirikiina inna shirika la dhulmun adhim zuuku mukombe ma kuntum taksibun kwebyo bye mwajjanga mukola ki mukola mwe mwakeetyabira akalimu obuwuka mukakombeko ebintu bye tukola bye bigenda okutuviirako obuzibu bye mwetyabira bye mwezaalira mwekombere ku mpeera yabyo obudde bwe buli kadhaba alladhina min qablihim si bye basoosewo abo abawarabu ab'emityana si bye basoose obukafiiri si bye basoose okulimbisa byosomesa kadhaba balimbisa alladhina abasookawo min qablihim oluberebere lw'abana abaliwo faatahum al'adhab Allah yabayitiranga ki min haythu la yash'urun nga nabo tebakibalya nti kusawo tebakitegeera nti ekibonerezo kiyinza okujjira mu budde obwo abantu Luuto abaani nga bwe tujja tubasomako olwaleero Allah atuleetedde ebibonerezo ebiyitirivu endwadde ez'obukaba empitirivu lwakubadde nti sirimu ye yasinga okukwata akati naye endwadde ez'obukaba nnyingi badde batusomesa eyo batugambye nti waliwo n'endwadde empya kakeze ey'ensekere ezikwata mu bitundu by'ekyama wali waffe mu Afirika si nnyingi naye mu bazungu nnyingi nnyo Mungu aleeta ensekere n'azikuteeka mu kifo subhanallah abakyala abo be mulaba sitowa ya ndwadde oyinza obutakikkiriza naye bayina endwadde mu bifo by'ensonyi empitirivu gwe bw'omulaba atambula n'olabanga ennyaanya naye nga munda Ibrahim bayina endwadde nga mmeka tuwe tukulidde nga tetuwuliranga ku kamida manya g'abakazi basiraamu kandida naye kati
buli kimu ogenda gundi abayina sitowa z'endwadde filhakika batusomesezza endwadde empya ziwera 10 ng'ezimu mu Afrika tezirimu tezinnaba na kutuuka mpya buli kadde zijja lwaki Allah munyiivu fe tukyamanyi siriimu ate ebirala biyingira bibasobedde kino bakwata kino naye abakyala sitowa ya ndwadde ng'ekigenda okutumalako obuzibu bantu kubeera nga badda ku mpisa ez'obukkiriza si buli gwegomba olaba atambula oyinza okwesa bukulira nimanyi n'enziku ekyaliyo tera nimanyi yaggwayo nibagisomeseza nga ekyaliyo ate nga nkambwe twazirabanga edda baziyita ndwadde z'abazira naye gwe bayita omuzira jjama kigambo kyakudaala ssibu musajja akaaba kabaka toyo muzira bazira abo bakabaka basiiga abantu endwadde kino ekigambo kyemuwulya baffe si kya muzannyo kabaka bwe yajjanga mu kitundu nga yegombyemu omukyala n'agamba oyo bajja okusula naye ng'ate mukazi wo nga ne nannyinimu gwe bajjeeko omukazi yeewaanira ku banne mulabe bwe nalonda okuba nga yasuze ne ssaabasajja n'alyoka amuwerera enziku bakabaka balinanga enziku olw'obutamuzi bwe balina kati olw'obutayagala kuswaza linnya lya kabaka naga nti oyo musajja muziru olaba yana kabaka namuwa omukazi we namusiiga enziru ate enziku ate namuddira ati oyo muzira naye ne bafunirawo tayito bazira naye kabaka abulukaawo faadhakahum llahu Allah abajeemanga yabakombyangako lwaki akuyita okukombyako si kibonerezo kyaddala ekyaddala gyekiri kuno kukombako faadhakahum llahu Allah yabakombyangako alkhizya ku buswavu maama gundi ti nze siri mutambuzi sirimu omugjewa ntya naye tuswadde kufa babiri kuliko eyatambula nga mpulira endira z'ennuma kiki si kubanga waleese akalwadde Allah aga nti abaali nga abajeemu nga tebakkiriza byenkola ki nabakombyangako azaba ne mbakombya ku kibonerezo faadhakahum llahu alkhizya bwe buswavu Allah yabakombyangako ku buswavu bameka bagenze mu banka nga baagala bugagga Allah n'abaswaza ebyabwe byonna ebikola ki Allah n'akukombyako Allah n'agamba nti okukombyako kuno fil hayati dunya ku nsi kuno buli mujeemu ajja kuvaako nga mmaze omumukombyako okwo ku mpeera y'ekyo kyakoze eki etteeka lyamenye mubbi wa booda se musanvu bamwokyezza ako mukombezzaako bukombya waliyo okwokya okwange endwadde wano ekutte ey'obukaba akukombyako bukombya naye nnyinayo ekijja ku bulamu bw'ensi batukombyako katono ku lwaki alkhizi Allah atuswaze tuve mu nsi nga tuwemuse nti mumulabye omuseegu bameka abeeyise bakatonda ab'amaanyi ne beeyita abasawo abazito Allah n'abakombyako adhabu mwalaba ku musajja pasita simanyi bamuyitanga ki kiwedde mwamulabako Allah n'amukombya ku buswavu n'akabira ne paani mu kkomera khizi mwalaba ku nabbi omukazi byawuzika bitya khizi n'abalala Allah ajja abaendeka nti kamwanike mu mulabe Allah agamba nti ku nsi kuno mbakombyako ku buswavu ensi yonna nebategera ne bafa nga baswadde walahum naye mbategekeddeyo balina n'agamba wala adhabu l'akhira naye kiri ekibonereza ekijja nga kino bakimaze akbar kiri hefe kino mukirabye nti sirimu muleese nti namugoyagoyamu katono naddukanamu n'asesemamu myezi 2-3 je adhab alkhiz walanudhikannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar laallahum
yarji'un ngenda kubakombyako oba mwagala oba temwagala nga muli ku nsi kuno obubonerezo obusaamusaamu nga sinnaba kuleeta al akbar kiri kinkwatiraako ekibendula enkizi kyagamba wano kiwono ku nsi ngenda kubakombyako temujja kufa nga sibakombezzaako naddala nabbi sallallahu yatugamba nti ekibonerezo Allah kyatagenda kulindiriza muntu ng'alina kimusasulira wano ye muzadde okujemera ki omwana okujemera ki muzadde we ekyo kyawano ku nsi ngenda kukikombe nga bwe weeyisiriza ku muzadde wo n'omutwala ng'ekyonziira ekyo tekirinda akhira nja kukukwatirako wano naye ate waliyo akbar nekino kiki nakyogedde nti abaali abajeemu baaliwo nembakwata nembakombyako ku bubonerezo obusaamusaamu bave mu nsi nga baswadde naye wala adhabu akhirati akbar law kanu ya'lamun singa balimu akategeera subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta